ekitundu nate kikomekereza mu lega faga kyo kyona ku lwairo kitugenzemo tugenda genda kuna dala bute bitambute omuyimbi Moses salamanyidwa nga Bebe cool avude na kanya ne Robert Chagulaji center mamanyidwa nga Bobi wine kubiche bigena maso no kwa tenga biruma banansi ono agamanti binji nyo bebakanya ho bebakirigizanya nabyo na dala kubikwatagana kubigenda maso mu gwanga. Omuyimbi Moses Sali amanyiddwa nga Bebe cool avudde nayogera ku mbeera y'ebyobufuzi ebyenfuna n'embeera z'abantu eri mu ggwanga n'agamba nti wadde nga bingi bye batakkiriziganya na President wa kibiina ekya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa nga Bobi Wine aliko bingi ate bye bakkiriziganya naye mu lukungaana lw'abamawulire lwatuuzizza mu maka ge ekiwatule Bebe cool agambye nti akkiriziganya n'ensonga za Bobi Wine okuwakanya gavumenti ku bintu ebiri mu omuntu wa wansi kyokka okukyayisa gavumenti nga naye abantu tabayambe ekyo takkiriziganya nakyo. Nzikkiriziganya ne reasons ze ez'okuwakanya gavumenti mu bintu ebimu ebinyigiriza omuntu wa wansi. Kyesikkiriziganya naye ye interpretation yabyo eri omuntu oyo wa wansi atategeera. Ate nga ye kyakola ekyo tekigenda kujjayo muntu oyo mu mbeera eyo. Oba okitegeera? Naye kakati bw'oba olina ideas ennungi z'olaba eziyinza okuyamba omuntu wa wansi zijjeyo mu buliri bwo ozireete ku mmeeza. Bino ebijjidde ng'abayimbi bonna mu ggwanga Uganda bali mu keeterekerero ka kulonda bakulembeze baabwe era nga tannabaako ky'ayogera. Bebe cool asoose kulangirira nga bw'ali emabega w'omuyimbi Cindy Ssanyu gw'agamba nti yasobola ekifo ky'obwapulezidenti bw'abayimbi. Cindy ne tumukubako enfuufu ate ne tukola naye olusi ne speed ne yeeyongera kubanga olwedde oli byagenda okuyiga Cindy biri mu ki mu mutwe. So speed ya industry bwebe n'akulaakulana nga Cindy ye president ebeera very fast ate we yakoma watandikira okusinga bwe tuddayo okuyigiriza muganda wa Fani Saha. Bebe cool bwabuuziddwa lwaki ye ne babbingwa abalala mu kisawe ky'okuyimba tebavuddeyo kwesimbawo n'agamba nti wakubeera ku lusegerero abakulembeze abalinde era nti wakuba wabula. Ensonga lwaki sesimbawo oyogedde ekituufu era abayimbi bonna bankubira amasimu. Ensonga yange obuteesimbawo eri very simple. Nze okwesimbawo n'obuteesimbawo ekigambo kyange kye kisinga okubeera important kubanga ng'omukulembeze tekineetagisa kubeera mu office okugaidinga ki industry no to the right route. Olukungaana luno Bebe cool asabye bannayuganda okujja ebyobufuzi mu kisaawe ky'okuyimba n'agamba nti bino babirekere ye Bobi Wine ne Chameleon era kati abayimbi bonna bagenda bategeera. Tubadde ne birthday za muganda waffe Muhoozi omuyimbi ne bamukubira ne bamugamba oyimbira mmeka nti million 5 wiiki eno gye tulimu yakusasula school fees naye gwe oyagala okuteeka mu politics omuyimbi aleme kukola ki kuyimba kufuna sente za school fees kubanga weralikira nti bw'agenda yajja kusangayo abanamukyusa ki obwongo. Mu kiseera kyekimu Bebe cool agambye nti ebyobufuzi abantu bye bakulembeza buli wamu era nayogera ne ku kyokulya muwogo n'agamba nti wano pulezidenti yawabula nga muzadde. Bya Robert Mutebi ne Yasin Kikoyo Salt TV Omunyo.